Amyuko mbaka wa government ya atula mu district ye Butambala Salongo Kalema Fred Paxi agambi enti amatikira ga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri ag'omulundi ogwabiri mu omunaana gooleka ebibala bingi abavubuka ba Buganda bye batuuseeko. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebikira ku bino. RDC Salongo Kalema Fred Paxi agambye nti amatikira ga Kabaka bonga abavubuka gabayambye kinene nnyo okulwana bwezzingire okukola ennyo okuzimba Buganda. Ntolo kuba Kabaka yasalawo omulembe guno n'asoso waza abavubuka. Salongo Kalema Fred Paxi mu bubaka bwe obuyozaayoza Kabaka okutuuka ku matikira g'emyaka 28 agambye nti omulembe Omutebi guyambye abavubuka bangi okutuuka ku birungi naye waako ekyokulabirako. Ntiredio ya CBS byatandikibwawo ya mufulo wetutumu enkola z'Obwakabaka omuli ya CBS Pewosa yeke nyini mwalinga memba n'agamba nti bimuyambye kinene era yebazizza Kabaka okulonda katikkiro Charles Peter Mayiga ntulukuba alambise bulungi abavubuka. Okubeera kwa Ssaabasajja Kabaka kwatuyamba okuleeta radio CBS webutuukidde olwaleero nga kati erimu radio 2 radio CBS nze ng'omuntu yansitula yanzija mu ghetto n'ensitula n'endeeta ku maapu kwe nayitanga okukubaganya ebirowoozo abantu ne batandika okunzikiririzaamu. Radio ya CBS yatandika enkola ezo zenjogeddeko ne zinsitula ng'omuntu mu byenfuna newankubadde sinaba kugenda wala nnyo naye kale era nina wentuuse. Ayi Ssaabasajja Kabaka tukwebaza olw'enkola ya Pewosa, nze ng'omuntu mbadde njiruddemu Pewosa njenyumizaamu financially era mu byenfuna byaffe eina engeri gye tusitudde naddala ffe abavubuka ab'omulembe guno. CBS nze Patrick Serugo. Minisito w'ensonga za Kampala Hajati Minsa Kabanda yeeyamye nti wakukolagana ne bannaddiini wamu n'okubeebuuzangako mu nkola y'emirimu kimuyambeko okutambuza obulungi emirimu gya Kampala. Minisita Minsa Kabanda obweyamu buno abukoze asisinkanye abakulembeze ab'oku ntikko mu kkanisa Lutikke Namirembe n'ategeeza nti ebisoomoozo Kampala mwetubidde mwe bukulembeze obutaliimu kwebuuza kwe kusaba abantu bonna bamukwasizeeko. Twagala obuweereza butuuke ku muntu yenna tuleme kuba bwa muntu omu nga twebuuza buli muntu kubanga nze kyendowooza gwenza okuba nga sikyolowooza so bwe nzija ne nkutuukako osobola okuŋŋamba nti tukole bwe tuti nange ne nkuwa amagezi nzoza consultative leadership okusinga okuga nti tubeera bannakyemalira ffekka bwe tunaba nga situli bannakyemalira nga tusobola okuŋŋamba nti n'omwana otasobola okukulabula abaganda baga nti n'omuta akuba engoma n'okola ki nozina so twagala n'abato bakuba engoma tuzine n'abalala bonna nga situawudde mu kikula kya muntu oba ono wa ghetto oba ono mwana muto oba ono muntu mukulu oba mukyalo oba muki tusobola okuba nga tutambuza ekintu ekyo bulungi mu Kampala. Omulabirizi we Namirembe Kitaffe mu Katonda Wilberforce Kityo Luwalira yeebazizza abakulembeze omuli Minisita Minsa Kabanda n'Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabbosa Ssebuggwawo olw'okulowooza ku bakulu mu kkanisa ne yeeyama okubalungamya mu buli bye bakola. Minisita omubeezi wa tekinologiya n'okulungamya ensi eno Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabbosa Ssebuggwawo agambye nti enkolagana etuukiddwako wakati w'abakulembeze mu gavumenti ne mu ddiini ya kutuusa ensi mu kifo eky'enjawulo era nga yakuyambako mu kwanguya enkola y'emirimu. Amasinzizo gonna makulu nnyo mu kutambuza eggwanga lya ferino Uganda kubanga amasinzizo galina ebintu bingi nnyo ng'oggyeko okubuulirira abantu okuba ab'empisa ennungi okwagala Katonda kubanga omuntu atayagala Katonda tayinza kuba wa mpisa nnungi naye abakulembeze bannaddiini omulimu ogwo bakukola bulungi nnyo ne batulungamya kulaba nti tutambulira makuba amatuufu Katonda gennyini gaayagala ng'oggyeeko ekyo abakulembeze amakanisa gano oba amasinzizo gonna galina amasomero mangi amalwaliro kwegamba olaba nti ebyo byonna byonna biyamba kutambuza eggwanga lyaffe obulungi. Reverend Grace Paulo Kakoza avunaanyizibwa ku byenjigiriza mu kkanisa ya Uganda asabye ensimbi ezisibwawo okuyambako amasomero zirondoolwe bulungi era zisibwa mu masomero nga naaga ag'ekkanisa mw'ogatwalidde mu ngeri y'emu n'asaba n'enkola ey'okukyusa abakulira amasomero ag'ekkanisa ebeere ennungamu. Tumanyi nti waliwo obuyambi mu bajeti obubeerawo olw'okuddaabiriza amasomero kubanga amasomero gafe agamu makadde n'olwekyo gatandise okufaanana obubi. Badde nsaba minisita okukonsidalinga okuyamba okuddaabiriza amasomero ago. Ekyokubiri kye mmusabye kwe kumalawo obutakkaanya obutera okubaawo oluvannyuma lw'okukyusa abakulu b'amasomero n'engeri y'okuteekateekamu abasomesa mu masomero olumu tugenda mu kkooti olumu tuyomba kaakati no kye mbadde mugamba nti tukolagane bulungi n'ekitongole ky'ekyebyenjigiriza tulabe nga tuteekerateekera bulungi amasomero gafe agali mu Kampala.
Reverend Samuel Muwonga avunaanyizibwa kukubuulira enjiri mu bulabirizi bw'enna mirembe asabye abakulembeza obutakoma ku kukyalira bukyalizi bannaddiini wabula era baweereze bulungi bannansi. Abakulembeze babagoba baboda boda mu ggombola y'e Lubaga mu Kampala babasuulidde abaana olw'abasajja okudduka mu maka. Omusasi waffe Sharif Lukenge yalina ebikira ku bino. Abakyala basatu be baleese abaana munaana ku kitebe ky'abagoba baboda boda ekisangibwa wano ewakaliga nga bagamba nti abaami baabwe babadduseeko nga tebakyalina kyakola kwe kusalawo okuleeta abaana bano okubasuulira abakulembeze. Era abakyala bano batubuulidde nti ennaku gye bayitamu awaka eyo za lumonde tange nali wakadala kanyanya batugalira mbutale atae batugalira mbutale nebetuguza te tubalaba olwensonga nti abantu batate bajja mbutale babakuba emiggo nebaddayo kati enyanya bwezitadde ku mudala bwebuziranga tokoze wadde ekikumi toyina sukaali toyina kawunga sente za nabbanja bazitugamba tetuzirabangako. Embeera eno ewaliriza omubaka omukyala owa Kampala munnakibiina kya National Unity Platform Shamim Malende okujja mu kitundu kino wabula yennyamidde nnyo olw'embeera abantu bano gye bawangaliramu era n'asaba abasajja obutaddamu kudduka ku bakyala baabwe naddala mu mbeera eno ey'okusoomoozebwa wabula babakwasizeeko oba bakolere wamu okulaba nga bayita mu mbeera eno ey'omuggalo. Kulwakinana mu 8 akatonyeze 8 y'obujjajja Lwasa Mayinja se munnabuddu Lukenge Sharif owakaliga mu Kampala. Mu mawulire ag'ebyemizannyo mu mpaka za Olympics ezigenda mu maaso mu kibuga Tokyo ekya Japan, China kaakano yeekulembedde ekimeeza nga yakakunganya emidaali 13 kuliko egya zaabu 6 egya feeza 2 n'egy'ekikomo 5. America kaakano yaakubiri n'emidaali 12 nga kuliko egya zaabu 5. Japan yaakusatu n'emidaali 6 nga kuliko egya zaabu 5. Songa Australia yaakuna n'emidaali 6 nga kuliko egya zaabu 2. Mu nsi za Africa Tunisia yeekyasoloobyeko ku ndala yokka yeeyinayokko ku kantu eri mu kifo kya 12 nga yaakakunganyayo emidaali 2 nga kuliko ogwa zaabu gumu n'ogwa feeza gumu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omukulembeze wa Tunisia President Kais Saied anabidde mu maaso abadde saabaminisita ekyemu mekiki oluvannyuma lwa bannansi okwongera okweyiwa ku nguudo ne beegugunga nga bawakanya engeri gavumenti gy'ekuttemu ensonga za lumiima mawuggwe. Abantu mitwalo na mitwalo beeyiye ku nguudo ne batanula okwegugunga nga baagala gavumenti erekulire olw'ensonga za kolona okuziremererwa. Bw'atyo President Kais Saied kwe kubeesooka n'alangirira nti saabaminisita amugobye era ne Paalamenti ayimirira emirimu gyayo. Amawulire gano galeesewo okusagambiza okw'amaanyi mu bibuga ebiwerako Tunisia. Abantu gye beeyiye ku nguudo okujaganya nga President Saied yeewuunyisizza ensi yonna bw'abeegasseeko n'ajaganya wamu nabo mu kibuga Tunis kyokka n'alabula aboonoona ebintu nti bo tagenda kubagumiikiriza nti bwe batakikomya agenda kulagira amagye gabatabaale. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gaagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti South Africa y'ensi esinga endala zonna mu Afrika okuyisa mu bungi omwenge ettuluba erya bbiya ng'evaamu metric tani eza bbiya obukadde 3.23. Nigeria yaakubiri ne metric tani eza bbiya obukadde 2.25 omwaka. Angola yaakusatu ne metric tani eza bbiya akakadde kamu 10. Songa Ethiopia yaakuna ne metric tani eza bbiya zezimu buli mwaka. Kameruni yaakutano ne metric tani eza bbiya 6.6. Songa Uganda ya 9 ne metric tani eza bia 3.4 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tova ku mukutu Kyabasa.